oli ku Ugandan lifestyle sega wa mulishi dige manya gangi mume na mwe nabe okumira ko mukora chamanyi nyonyonyi ni dala na dala mu abagalo kusala wait dagara mujabanga muita ku 0709 kaga munana tana mubide nambe eri wansawo ongamenti sega wanange nyansala ku mubide tofayo ujatuke adala ku kilo zo yagala kati nono oluvannyuma lw'akaseera nga tukomezaawo omukyala Namayanja Janet twamutwala Kayabwe nonno gyatuukira mu maka ga taata we yamukuza oluvannyuma ndowooza yasobola okusemberako kumpi n'ekibuga asobole okufuna ku bujjanjabi obutandikibwako mujjukira nti yazalira mu kiyumba bambi n'abeerawo nga talina bujjanjabi olwa ndowooza embeera neyeyongera okuba embi actually nasobolawo okutandika treatment nga walabe ekiddako tugenda kubanga tumusisinkana tulabe embeera kijyalimu n'omwana Atrib kosa ne Amza kati bali mu mbeera ki tuongero ba followinga ate nammwe banyumadde mu mbuuza Janet yakomawa Janet jali mulungi tubadde tucommunicatinga ne kati kamulete nammwe ababuuzeeko mu mulabeko ndowooza katweyongereyo kuba kyemma tunaatera otuuka ewaka weyandagiridde waleera yes kale temuva ku Ugandan lifestyle ebikyajja oba ebyokya bikyali bingi nyonyonyini ddala tukomyawo bankuba kyeyo kulwanirira ddembe lyabwe nakusobola kulabanga mu butuufu abafuna essanyu era nga baanirizibwa mu bitiibwa ebyenjawulo suubi eriddayo okukola ndiimu kubanga ekyetaago kyange ekyantwala saasobola kimaliriza njagala mmala okwejjanjaba emmala okwejjanjaba bwe mpona nzireyo nkole we mba afunye obusobozi oli ku Ugandan lifestyle segawa bulishidi rinoomukyala Namayanja Janet amanya gonna nkyagajjukira nzijukirako Atrib nenzijukirako Abib nenzijukirako Haira Haira eronga musirifu ne Anani Amza aha naraba ku mwana ono ng'alunda kalate yazze mu kulunda zino eno anti ziri yazireka mu kyalo kale mbuuza ku batulaba Mama Janet Lifestyle. Hmm. Okay. Embere badde nnungi akati mukyala Janet wakulikayo era n'obeerayo ono kati aleze bebi ndaba omwana kati afitingidde ddala mu banne luli eri ng'agaana ng'atya kati yakkiriza nti ye muggalanda agenda kati abamanyiira mpolampola n'ensonyi kati zasigazzaamu etonotono okay. Omwana oyo teyakusumbuwa kulwala muko omwana yansumbuwa nnyo nakati tannaba kumanyiira emmere yagaana okumanyiira omubiri gwe n'embeera kuba embeera yali amanyidde yeeri n'emmere yali amanyidde yeeri yalwala muko yalwala ddala ddala yalwalira ddala kale mu kiseera kino nsanze toliwo obadde olazeekoowa mbadde ngenza mu kisenyi
mukisenyu manyi yo dwaliro gye bazalira na nakye kirala mbade ngeza mukisenyu bamujanja bekonga mbade bebe wafe kali sawa zimukye kimuluma eggulo namuwadde ku lumonde naye ne lumulumya olubuto buli kintu kyemuwanga tekirabangako ku lubuto lwe nakiteekayo ng'olubuto lutabuka abadde kati yakayiga muwogo na mucere byokka kati akakopayo talumbayo kakaagala engeri oba gye kakaluba kaluba omanye eri gye yali balya nnyo buno obumpankimpwanki kati oba nakalabanga bumpankimpwanki kati sawa zino ali mu bbanga ki myaka emeka mwaka gumu n'emyezi musanvu kati twogera naye nga tukozesa luzungu luganda luki walabu luki awulira luwalabu na luzungu oluganda era amaze omwezi mulamba mu uganda naye era tannayiga talina mbaga muntu asooka kuyiga maama taata webitu talina n'akamu ke yakuttemu yaveeri nga taata amuyita baaba naye era kyakyakozesa ne maama amuyita maama kuba naye eri maama bamuyita maama taata bamuyita baaba kati nza baaba kati era ayita baaba maama ntunulira tandabanga kuyera bidda amangu ago aha kati emmere badde ekyamuyisa bubi mpulampula ekyeyo ekyasooka ebyatuukawo byatuukawo munnange andusaba Katonda ekyo nekigenda netusigala nga tuli balamu asaawa zino eno olina nteekateeka kiggwe ng'omuzadde esaawa zino bwe mba nga nfunye omuntu yenna asobola okunnyamba n'enzirayo kuba kati kusaawa zino sirinaawo yadde entandikwa nsobola okuddayo nenkola abaana nembaleka kuba sirina bwendi ekyetaago kyange kye nali ngenderedde kyafa nali njagala nzireyo ntuukirize ekirooto kyange naye sirina ntandikwa entambuza kuddayo abaana bano abana bonabona batunulidde ggwe yesebo kati yobona bati losoma kochi nga twibo osoma abadali mukyakumeka P5 imana basoma basomera kone mu lubuto twa twibo P5 wajituuka muti abadde asoma mu mpolampola babadde basoma kochi kati kyemmanyi era omwana ono engeri gye mutatengana ng'abantu kati mwatandika okunyumyamu yamala nakkakkana n'omunnyonnyola nakkiriza kudde namunnyonnyola ne mugamba atwibuka nzireyo nkole kubanga nze maama nze taata ate mwetaaga okuba obulungi buli lwokula n'otuuka mu maaso ebyetaago byeyongera ne mugamba nzireyo nkole naffe tusobole okuwona okupangisa tubeereko Land Road nakkiriza ate mu Kampala nakkiriza naye era omulaba akkiriza ayagala kaaba muli aba akankana kankana atwibu tunula eri omukadde wamukkiriza tunula eri kati yalina okukkiriza ngaba ebuyinza bufunya akyali wasinzira ku ki okukkiriza maama ddeyo anti naye ndaba titulina kyakulya ate n'ennyumba gye tulimu bagiseera 2,000 kati abaana bano eno bw'oba ogenze olina omuntu gw'osuubira obbalekera asobola obbalabirira obulungi gyali asobola obbalabirira kati singa opportunity ebeerawo gwenga mukyala Janet mu ndowooza ewandyagadde kukuba kyeyo mu myaka ng'emeka bwe kiba kitambudde bulungi okunombaanawo mbadde njala nkikubeyo emyaka 3 years kijja kuba gye mmala ebyetaago byange abaana ogenda sanga bakuze oyo naaba akyakujjukira ajja kunjijukira mpolampola kati connection ki yasigalawo wakati wo n'aba n'omuwalabu gwe wali okolera gye wazalira omwana oyo sidanga mmuwuliza mbeera ki yatuukawo essimu yabula essimu essimu ngiyina naye sidanga mubawuliza kati according ku ggwe omuntu waba agenda ebweru abaako n'ensimu asinze anaagamba eno ensi gye nandyagadde ogendamu wendyagadde genda mu nsi ki singa opportunity ebeerawo adde njagala genda Dubai
Jemba denja garo genda. Okay. Mm. Yagara jiga karabiza Dubai. Yes, sir. Obelengo chikwasa ganya mpola mpola. Yes, sir. Okay. Omwana ono tulaba embera onjinyonyo de konti alwala lwala. Mm. Uruza abanasigara naye banasolo mwando linganga atasinga tegerango. Nona atwibu kati amutegera bulungi. Atwibu amutegera. Mm, namwagala nnyo. Atwibu. Amza yakutegera. Soko mumuwe ndabo batamugane nga amulira. Ayite buzi. Ayite mba. Amuisa. Eh. Agala mune mesa kununa bugalo lwe. Mm. Tanna mutegera ekitegeza gobawo. Kiba kizimu nnyo mutegera bulungi. Mm. Okay. Katika kati njagala obeko abantu eyo abewebaza mutufu bola banga bakumerera uko mpola mpola nga bakukomawo mu gwanga ena Uganda. So kwa kwebaza sister wange oweka yabwe yalabiriranga abaana bange. Okay. N'abalabirira bulungi nga tesimo yadde ekikumi. Mm. Nebaza abalabi ba life star. Bonna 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 abalaba akatambi kange ne kabakwatako. Okay. Nebaza bakadama bannange bonna bonna bambeererangawo nnyo. Mm. Bandagiriranga eddagala mu kiyumba ky'omuwalabu nga bampa ku magezi. Mm. Nebaza nnyo nnyo nnyo. Okay. Nsaba Allah basasulemu esinga obulungi abamalira ebyetaago byabwe. Amen. Okay. Tubadde twogera ku Anani yekka nti abadde ajjanjabibwa mu mpola mpola. Treatment gye wali okomyewo ofuna. Mm. Watandika okujanjabwa. Nze. Mm. Nange nagenda ne basikaninga omugongo. Mm. Omugongo gwonna n'ekifuba ne bampaayo ku ddagala. Mm. Ne ndikozesa naye kati natereera. Kiregeza ne tube. Kiregeza n'okuwa ebisawo by'engo ne bagga kati ddayo mu kiyumba. Osobola okikwasaganya? Nsobola kuba natereera. Embeera nnungi bulungi. Yes, sir. Okay, mboozi omukyala Janet, mumuwulira emboozi ye n'obulamu engeri gy'abadde abutambuzaamuko ng'ali wano eno mu ggwanga erya Uganda. Kati kaakati weeyogedde ku ky'okubeerayo emyaka esatu singa omukisa gubeerawo then okomewo gwenga ggwe ki ky'oyagala otuukiriza mu egyo emyaka esatu? Emyaka egyo esatu. Mukama abanyambye n'enzirayo. Okay. Banjagala n'enkola n'ensobola okugulayo kwa poloti n'enzimbamu akayumba we nnaakuumiranga abaana bange. Okay. Kuba guno omulembe gwa Museveni. Abakyala Petro erabiririra abaana baffe. Kati ky'ekiruubiriri ky'ensinga okwagala. Mpozi n'okubeera nga ndabirira abaana bange. Okusoma n'ebirala. Omulimu. Omulimu. Nabyo byonna byonna mu ebiri. Okay. Katika kati katono nnyo nga mbuuza. Tulaba abantu abamu abeerawo n'agaanzi sijja kuva Uganda, sijja kugenda kanjire nga nnoonya opportunities. Lwaki gwe omukyala Jana tokirabe nti opportunity esinga obungi oba obulungi kugenda bweru? Anti kati ene Uganda kusawa gye ndiko kati. Mm. Contract yansala sirina kye nnina nti oba ntandikawo bizinensi ndeere nga nkola. Era omugezi mba nina kusooka n'enzirayo. Ninsooka nenkola kuba ne capital yennyini simuyina. Kati mba neetaaga nzireyo nsooka enkola nsobole okufuna capital ndyoke nkomewo nsetolinge bulungi. Okay, Atwibu, mpaako ebigambo by'oweereza maama wo kuba kati mu butuufu abamu ku balenzi abakyasinze okwagala abaana baabwe mu nsi yonna ndowooza Atwibu kati akwata kyakubi bw'okwata sigawa n'omuteeka mu kisooka Atwibu n'agoberera. Mm. Enessali mu bukadde kkumi mwali. Nsooka obyokubaka buweereza maama muna wuuya wuyina bumuweereza nga omutunuulidde. Nze kyeŋŋenda okukola maama ŋŋenda muwasaala. Ogenda kukola ki? Nda kumuwasaala abeere bulungi. Okay. Neyo najanaalaga. Onaaguma? Mm. Okakasa? Iye. Yeah. Omanyi
sagalo bere wawo wike mwe soka eyo kubiri batobo tandike ngabaka abanga nawo kaba icho chetekekedde. Okay. Mchara Janat, nina chitu chumwe chinta kuru umutwe? Yeso. Omwana ono okutani kukula gana na yenyo. Mbutufu mulinga, obanga ameti noba longu. So nga ate kwe mama. Mbele yu aha. Aba sabia baba mune kakodyo. Andi kati nakunyonyo dene gamba buno omulembe basajja abasinga okuzaalamu omwana n'amukulekera kati omwana alaba okuva mu buto gwe omuwa buli kyetaago kyayagala n'alaba nga opatikana kino opatikana kiri gwe mukwano ogwo gwayina gye ndi kuba nfuba nnyo kyansaba n'ekimutuusaako yadde siyina ekyo olaba njagala nnyo atwibu abantu basibulao bakulaba abantu ba lifestyle mbere bulungi. Okay. Toyina obaka bobawerezayo si omwana afe ekyamazina kyakikwasaganya oba yetaaga trainer mu training kakikwasaganya naye wandaba wemuleetera nakulaba. Sali mwangu nnyo. Nalaba kuba tebuli obwasembayo oba bamuyita bale bamuyita ki? Oyo yali asembayo. Bamuyita muwogola. Muwogola? Naganze nalinzi na lumondola. Oba muwogola ye yannema. Kale maama sooka osibule ku bantu abatulaba munnange. Mbasibula mwenna abalabi ba lifestyle. Mwebale nnyo mwebale ddala goberera lifestyle mubeere bulungi. Akatalekeka twasooka okujja waneeno obanga tugende eka yabwe mu butuufu nga tulaba oli stressed webitome omanye obulamu bw'ensi naye still kiraga nti ebizibu ebyaliwo tebinnaggwawo naye ndabikikyuse sooka obeeka abantu kyobagamba abali abe stressing kuba ndaba te gwe weeyongera kudda buto. Anti bwe natuuka mu nsi yange nafuna essanyu n'embeera gye ssaali eri kuba eri nali mu mbeera si nnungi nga ndi mulwadde okola oweesa omwana buli mulimu gukulindiridde ng'obeera stressed nnyo naye kati omwana amuleka wali n'azannya ne yeetaaya n'okola emirimu gyo ne weebakamu ate ekitaali eri kuba eri yali talinayo bato banne bw'azannya nabo ono azannya kati ne bato banne namukuba ku mugongo azannyako nabo mbatasebagigoba azannyako nabo kati ensonga eyo mbusi kyalina stress nnyo ng'eri kale bambi kati kaakati ndowooza omukyala Janati wano tetujja sukkawo mumuwulidde bambi ebigambo bye baamakulu nnyo ate kyensinza okwagala kuobeera musanyufu obeera musanyufu eva gwe tewe stressinga owulira omuntu n'atunula mu kamera ng'ali mu bakwata naye ngaayinaayina afunyiza feesi era yinaayina nooga kati omusajja feesi afunya yaki tobona temumwegerereza afunyiza feesi naye nga famire eno wogitunuulira ono yatwibu ali wane ono abibu ono amza anani ono mubonabona yayawukanya leeta atwibu abibu nono ehanani hamza atwibu habibu halilati hanani kwegamba olabira ddala nga famire yeyagaza famire mutuufu abaana balabikira ddala bulungi bali erethe era ng'omukyala Janati wagambye nti ye waali okulabirira abaana be mu buli mbeera ekyo kirungi nnyo naawe nawe naali eyo omukyala ono njagala obeeko ky'omuyigirako toggwangamu ssuubi manya nti lunaku lumu Allah asobola okujjukira naawe nawe naali eyo nga mu butuufu oyita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo alabira ku bano abantu baakuweereza obubaka mesagi zaatuuka balinga bansaasira nakuŋŋumya mwana wo yakaabya abantu bannange bannaaki okimanyi nti gaakulukutaye gati nga nvudde mu kamera oba tewagalaba nagalaba
Ningamba atenge kisingo kunyiza sali agage makalu mazi. Tahoza kimu yangwa tugene yangwa tugene. Na ye kirungi chali bwe kityo omuchalo ono achali wo mugwange lya Uganda mpola mpola. Na ye teka teka ze ndoza tuziwulide ana chicha planninga bintu binamenda bya planninga biragira nti oba biragira dalanti bizamu omurezo okubera yeyo nagamba anani wangu uyu oyana niso kuzo ufuna ebyo kuzanyisa ebyo kuzanyisa inaye bitono tono okay omurezo okubera yeyo nagamba anani anani ono singa bade nsobola nandi muwadde yeyo kati sawa zina anani asinga kwetaga ki Ebimotoka n'omupiira. Kale banange bobayo n'ekimotoka kusayiziye oba omupiira kusayiziye ng'omukyalo ntana nagenda bweru twandiyagadde tukimuleetere si bwe kiri azanyiseemu era naye mu butuufu abeerenga bato banne atwibu ye asinga kwetaaga ki osinga kwetaaga ki atwibu Anti ngiri mama java dagende wewe. Kwa hivyo zinene sawa zigenda mula ini. Kati njagala mbele nga njogeda ni mama. Sawa gena mula ini. Yoteba simu. Simani na ye. Uyakala nga wabela kusoma. Uyakala wabanga unimukirasa mwagamba bote. Mami ndi bize soko lindeko. Neuno mwano chana ya jakweta age simu. Ngeri jona hapa tuli chiti. Katoja kweta gaye sawa nachi? Sawa. Agamba ye sawa. Kiyobo sabala kuhuli ziganya na angi. Na angi wero. Kwekola kwa audio. Katimwana mwena. Haba kwati wako kumuvubuka. Oba umulenzi. Omutono. Atwibu. Oba yonesimu. Sawa. Ngeriko egena mula ini. Yosoro gamba wai. Kanjimuwe bambia. Kubache manye. Bwanaba atuse bwero. Tajja mukyalo ono kufunirawo sente zinazana awereza mwana ono kusoba mugulira kyana abakola ki kyana abayagala kitegeeza obeerawo ebyalizaavu awo oli osobera ne simu ye ne saawa nagambo wayi nze kanje kwate njiwe atwibu alimbalako ekyo oli nagamba bannanga omwana oyo nze yannyumira ekimotoka ekyo tekijja mukola ki mukola obikijja beera kirungi nnyo kale katusobola ndowooza tugenda tukwasaganya ku nsonga endala. Na wanasobola okufuna ekimotoka oba n'omutabani wafuna atwibu okufunya esimu gundi esawa yesimu webasimu sawa kisimu tujja kubanga tujibatuusaako bulungi nnyo katusabe Katonda buli kimu akiteeke mu baraka naye osoke tweyongereyo tulabe ate omukulu kyagenda tugamba akaovin kale nze sigawa muli kiti mwebale kulaba anani Hamza, abana bamumazeemu, Hamza, jangwan. Nze yanganiddewo nga lumu, kasita yandabye n'essali. Oli otya? Mpozi oluganda talo, kale, katusinkane olulala, wananzikiriza nga siri n'essali.